bale kwe kuumira ku mukutu gwa Ugandan lifestyle. Nze Ssegawa Morishid. Mbagala nnyo na gye musinziira. Bannabyabufuzi abamu abagenza omugwanga lya Kenya kusobola okulaba nga balondoola akalulu kaayo. Ate ye Walukaga mwattu yatiddwa. Ate Kazibwe naye asobodde okubanga ayanukula Bobi Wine n'amubuulira ensonga lwaki takyajjumbira nnyo mikolo anateekateeka za NUP. Daniella muka Jose Camerion onono nasobodde okubanga naye ayingiza maama wa Douglas Mayanja Weasle mu nsonga z'okuba Sandra Teta. 07 09 85 52 Enamba gwe nawena ali ku kyeyo naawe ali wana Uganda ngutawanyiza obadde oba ulcers, pressure, sukaali, omugejjo n'amannyo nga gakuluma n'abaami nga amaanyi matono gy'osobola okuyitako n'ofuna obujjanjabi. Kale kati kaakati omwami ategerekeseeko erya Gonzaga Walukaga ono nga badde muvuzi wa Costa ku stage ya Wantoni. Musajja wattu yabadde ng'agenda era bw'atyo batuuse ku mugga ogwa Nakawolole. Nakawolole ono basobodde okubanga abazigwa abatanategerekeka bamukozeeko obulumbaganyi ne bamutta era ne bakuulika ne pikipiki ye. Ono baamulese n'emitwalo 29 mu nsawo era gino emitwalo 29 gibadde gireeseewo obukuubagano wakati w'abatuuze n'abapoliisi. Sente ezo z'olaba omwami oyo zaali mu kubala ze sente zibadde zireese embiranye nga bagamba temujja twala mayiti ate mumutwalireko oba mugitwalireko ne sente. Zino sente zirina kubeerawo nga ziyamba banganda. Abanganda aboogerwako mulaba abo abaana abasatu be bamu ku baana b'omugenzi bambi basobodde okubanga aleka emabega era nga balaga bali mu nnaku. Kale kati abantu bagenda maaso n'okubanga bakungubaga mu bitundu byeyo ate nga balaga nti mutuufu bali mu kiyongobero ky'amaanyi olw'ensonga nti mu kitundu kineeno era balaga nti walize wabeerawo obulumbaganyi obwefaananako oba obufaananako ng'obw'ekikula ekyo. Bano sente bazirese bakuulise na pikipiki kye simanyi oba gwe mulamu omukulu gwabadde gubalese naye nga epikipiki gye bagenze nabo yabadde kika kya bajaaji namba UDG 347/M bano gye bakuulise nayo era bwe batyo ne balabika okubanga bagenda. Kati nno n'obulamu bw'ono bambi baalese babugyewo ekintu ekitali kirungi yadde n'akamu n'ak'eddagala. Kale tujja kusaba abakuumaddembe basobole okuba nga banyweza obukuumi mu bitundu byeyo abantu basobole okuba nga babeerawo n'ebyabwe ng'omuntu asobola otambula obudde bonna bonna bw'ayagala ng'ate ali safe. Ekyo tusaba busabi tetulagidde kitalo nnyo kitalo ddala. Saba Katonda agumye aba famire y'omwami oyo omugenzi. Kati kaakati Bobi Wine ali mu ggwanga erya Kenya enkya akalulu kagenda kubanga kakubibwa. Sekretale w'ekibiina kya NUP ali mu ggwanga erya Kenya Louis Lubongoya. Dr. Kano Chiza Besigye Kifefe ali mu ggwanga erya Kenya. Bano bagenda kubanga balondoola akalulu ako kanaatambula katya binaagenda bitya temuliimu birumira owaye osanga bayinza n'okubaako ne bye bayiga kubanga Kenya gigamu ku mawanga mwattu getubala nti gakyali muko democracy wano mu East Africa. Kenya kosa n'eggwanga erya Tanzania. Uhuru afuze ebisanja bibiri n'agamba owaye
zeka nkome wano chemfuze ko chimara te no mwanalaji sawa zinene akaluka neno kakasa meme orenso nganti vice president William Ruto abisanya ne yaliko prime minister eranga sawa zinene yagenda okubanga adda mu bigere bya Uhuru Kenyatta okukwatira ekibiina ekyo bendera omwami Raila Odinga wengamba okudda mu bigere sitegeeza obukulembeze wabula ntegeeza yagenda okuddako okwesimbawo ngava mu kibiina ekya Uhuru Kenyatta kyavaamu oba kyalimu kati bana ababiri kwe kugenda okuvaako ani anaabeera omukulembeze w'eggwanga erya Kenya newankubadde nti era bibadde bigenda maaso ng'Odinga agamba nti yagudde mu lukwe lwa Ruto okuba nti agenda kubanga amubba obululu noono n'amugamba ebyotiira bwereere kale bwe bityo bwe bigenda maaso kubanga mu kalulu akaggwa Odinga ati aliku opposition yaliku opposition nga nono bavuganya uwamu n'omwami Uhuru Kenyatta era ne bamuwangula mu kalulu yasooka na complaining ne bagamba kale tewali buzibu tusobola okubanga tukaddamu bwe batyo ne bamuba akalulu n'agamba why kambivemu banono nawangula akalulu alina okubanga listika aweza ebitundu atano plus bw'oba tobiweza kitegeeza mu mugenda kaddamu kati katulinde tulabe ebinaava mu kulonda binatambula bitya naye tusabirira kusobola okubanga kugwa bulungi kubanga mwatu wekutagwa bulungi wajja kubeerawo ensi itaano tujja kubeerawo ngeno tubonaabona olw'ensonga nti omwalo gwe tusinga okukozesa gwe gwe Kenya ogwa Mombasa ebintu gye tusinga okubiyisa Tanzania Dar es Salaam tubadde twakatandika ne kale mu kisaa kino twetaagira ddala okuyingiza ebintu nga tuyita ku mwalo ogwo kitegeeza tusabe nnyo waleme kubeerawo bwe gugungo tusigale nga ebyenfuna byaffe bwe bibanga biri waggulu mu kiseera kino ate bireme kwekanama nnyo ebyo gye tulina okusinga okusaba kuba mujjukirawo akalulu akaliwo wakati wa Mwai Kibaki kosa ne Raila Odinga era abantu abawerako bagenda mu maaso n'okubanga balugenderamu ne bafa oba yali awo 2007 ekutya wa myaka kati katusabe ndi kaneno kanatambula bulungi ate bwe tutyo ebintu bigende nga webiteekeddwa okugenda kale katika kati nga tukyali ku nsonga ezo ez'ebyobufuzi omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ali awo mu kitebe kyabwe oba ku kitebe kyabwe ekipya Makerere Kavule yavaayo n'abaako ebigambo byayogera n'agamba nti atulina ababaka be twaguddemu nga ba NUP naye ng'ate baabagula obusentesente obanga tebakyajjumbira nteekateeka z'ekibiina wano yawaayo ekizampo n'agamba nti omubaka w'ekitundu kino yaani jjukira omwami Kazibwe Bashir yakyukirira akawempe ey'amaserengeta Kawempe South ono yasobola kubanga alabikako era emirundi ebiri abantu gye bakuŋŋaanidde ku kino ekibiina guli ogwasooka kosa ne guno ogwokubiri nga bayingiza abantu ba DP abasoba mu 15 mu NUP nga bazze okujyegattako teyasobola kubanga alabika wano yagamba nti omuntu akiikirira constituency eno wali k'abantu nti taliiwo kati ndoza mujja tegeera kye tugenda mu maaso n'okubanga twogerako kati ono Kazibwe omubaka Kawempe South agamba nti mbutuufu ayina ensonga lwaki naye ng'omuntu takyajjumbira nnyo ntuula za NUP agamba nti ekitebe kya NUP nga kikyali wali eri ekamwokya waliwo ekibinja ky'abantu ekyabeerangawo nga mu butuufu bw'oba otuuseeyo n'oyagala obeeko kyoteesa oba obeeko kyoyingira munda obeeko kyoyogera wano ku mulyango baabaagala osooke obawe oba bakutikkule ttaffaali obeeko ky'obalekerawo ku mulyango bw'oba tobalekedde olwoba bagenda kuba kwolekeza ebigambo kossa n'okwogerera kino na kiri kati nno n'agamba nti ne mu nkiiko yagezaako ye nga ye okugamba nti NUP yeetaaga okwegatta ku mukago ogwa iPod
ogwo ogugatta ebibiina by'obwobufuzi byonna byonna wano mu ggwanga erya Uganda. Nonna ababaka abamu ne bagenda mu maaso n'okubanga tebakiwagira, newankubadde yali akiwagira ng'agamba banne twegatteko olw'ensonga twetaaga ssente ezo ezivaayo okusobola okulaba nga tutambuza emirimu gyaffe. Era bwe batyo bamusinza amaanyi ne bamulaga nti NUP teyeetaaga kubanga yeegatta ku mukago ogwo. Nonno waneeno agamba nti waliwo n'ekibinja ky'abantu abamu nga banonno bakozesebwa bannabyabufuzi abalala nga baagala bamulimerere oba bamulimirire asobole okubanga mu 2026 tebamuddiza kaadi. Era baneeno bwe bali emabega w'ebyo be bagenda mu maaso n'okubanga bateekateeka abantu okwagala omutuusaako obulabe n'okumutiisatiisa. Jukira waliwo kansala Saidi zaawe bwayise yafa bwe baali bagenda eyo mu kkuba gundi campaign Saidi zeeyo omulu. Omwami oyo bambi bwe yafa kati Kazibwe n'asalawo okubanga ajja okungubagana n'ebirala. Bano baasobola omukolako obulumbaganyi ne baagala n'omukuba era ataasibwa butaasibwa okubanga avaawo. Nonno abeebwayise bagamba nti omwami oyo yali abeera mu bitundu byawo naye nayo yasobola okubanga asenguka n'agenda mu bitundu ebirala. Jukira ono olwaba okuli obubaka ba paalamenti yagenda mu maaso n'okubanga akola omukolo ne mukyala we. Abantu abamu ne bagamba ate kati tuli mu struggle ate ono kati atandise bino byambaga na birala ne batakisanyukira. Kati ono ye ensonga zaawa zeezo agamba nti mu butuufu ye akyali ku mulamwa akyagondera era akyagoberera amateeka g'ekibiina era akyakkiririza mu mukama we Robert Kyagulanyi Ssentamu lwakuba nti waliwo abantu abali munda abamuwalampa abamulwanyisa era abatamwagaliza kuba nga abeera mu kifo ekyo era tebaagala ono bamuddize kaadi kwegamba mu bufunze bamulima empindi emabega. Bwatyo bwe yagezezaako okubanga nnyonnyola bye biva eyo. Kati we tugendako wali eri ow'omukyala Sandra Teta ono nonno kigambibwa okuba nti nno Weasle yamukuba newankubadde nti ye yavaayo n'agamba nti nedda yagwa mu babbi abakifeisi bagenda mu maaso n'okubanga bamukuba. Naye omukyala Atimu Daniella ono muka Jose Chameleon yagamba yasobola okubanga ayogeramu ne Sandra. Sandra n'amubuulira ekituufu nti Weasle yagenda mu maaso n'okubanga amukuba. Era ono yavaayo n'alaga nti balina okugenda mu maaso n'okubanga balwanirira obulamu bwa Sandra kusana abakyala abalala abayisibwa mu mbeera bw'eti. Newankubadde nti omwami we ate ye yavaayo n'okubanga bateekayo akatambi ku Facebook akalaga ng'ali ne n'omukyala oyo Sandra Teta era nga bali mu ssanyu. Era ono Atimu agamba nti ekyo baakikola kubikkiriza naye ng'amazima bagamanyi nti omukyala oyo yagenda mu maaso n'okubanga akubwa. Era Daniella agamba nti guno si gwe mulundi ogusoose nga Weasle akuba mukyala we era n'emabegako yagenda mu maaso n'okubanga akuba omukyala ono. Era n'agamba nti bwino asinga oba mumwetaaga musobola okumujja owa mukyala wa Buchaman amanyikiddwa nga Kereya Nangaja. Musobola omujja awo oyo muka Buchaman bamukwano nnyo n'omukyala oyo Sandra Teta. Kati waleeno era agenze mu maaso n'okubanga alina obubaka baweereza eri omukyala Prosi ono nga ye maama w'abaana baneeno bastars abasatu okuli Jose Chameleon, Weasle Manizo, Kosa ne Palaso. N'agamba nti mu butuufu maama olina okugenda mu maaso n'okubanga ogunjula abaana baneeno olw'ensonga nti ebintu bye bakola bwe bogenda mu maaso n'okubanga obabikkirira nti omuntu wafuna obuzibu ogenda mu maaso n'okubanga omugamba nti manya wafumbirwa serebu ate n'ekirala olina okumanya ebinyiiza bbaawo ne weewala obikola. N'agamba nti mu butuufu bino ebigambo byogenda mu maaso n'okubanga obuulira abaana abafumbirwa abatabani bo si bye bituufu. Olina kugenda mu maaso n'okubanga ggwe waweewa obuyinza n'ozaala abaana kitegeeza gwe abalinako obuyinza olina okubabuulirira n'obabugamba ekigenda maaso.
Era wano n'agamba nti Jose Chameleone wavaayo n'olemesa omwana oyo okugenda mu maaso okuloopa Weasle ku poliisi olw'ensonga mulina ensonga ze mwagala okuzibiikirira. Naye ekintu ekyo si kirungi, mulina kukwata oyo Weasle ne mumubuulira ekyokkola ne mumutangira okukola obulabe ku mukyala we okusobola okulaba nga mwattu babeera bulungi. Naye wanaagendanga mu maaso n'okubanga akola obulumbaganyi ku mukyala we ate mmwe ne mugenda mu maaso n'okubanga mubiikirira, ekyo tekibeera kirungi nnyo yadde n'akatono. Kale kati kaakati ne Daniella we yali ng'akyali mu ggwanga erya Uganda, amawulire gaafulumanga nnyo nga galaga nti leero agenze, leero apanuye, leero akoze bw'ati bwe bityo. Era paka we yatuuka ekiseera n'agamba waye nzikangendeyo mu Amerika ngira mbeera eyo n'abaana bange n'omwami kyatagaana. Era we batyo saba zino wetwogerera gye bawangalira, wafunayo akaseera agenda n'abalabako, bw'aba tasobodde ng'asigala eno ng'atukuba emiziki mu mpola mpola. Era balaga nti Abanyarwanda baali bayingidde mu nsonga zino kusala abafamire y'omukyalo oyo nga baagala mu butuufu emisango gino gyongere okuba nga gigenda mu maaso. Newankubadde nti Weasle kigambibwa okuba nti yayitibwa ku CPS naye walala okubanga ajja yeewozaako oba yeewozeeko, eyo yonayona teyasobola kubanga alabikayo. Yazzeemu okulabika awo ku konsati eya muganda we mukulu we Jose Chameleone ku Kyobana Munyonyo ng'abakuba omuziki mu mpola mpola. Ate bo aba Men's Forum nga nnono baneeno kye kibiina ekirwanirira eddembe ly'abasajja nga kikolomberwamu omwami ategerekeseeko erya Lauben Muhabuzi. Onoonono basobodde okubanga bagenda awo ku CPS ate era bongere okubanga bamanya ku nsonga eza Weasle n'okugulawo emisango nga balaga nti bavumirira ekikolwa ekyakoleddwa musajja munnaabwe. Kale bwe bityo bikyatambula sayidi eyo, nze Segawa Moreshiti.